Weewaawo, atenderezebwe agulumizibwe Ddunda Namugereka Kiwa Mirembe, amawanga gonna gamusinze nga mwogerebwako era nga bwe yatenda era nga ye bwe yateekateeka. Kaakati obubaka bwo buno bw'ofunye ow'Emmamba ogambye nti obadde ku ndowooza wooli ndowooza singa kubaka bwo nga butambudde naye ndowooza ogenda wagezeko ng'obadde oli mu kitundu kya industry area ogenze kusaba mulimu mu industry area. Bw'otuuse eyo n'obabuuza ne bakuyita manager, manager akufunira omulimu. Manager n'oyogera naye naye aba tannakufunira mulimu ndowooza naye nga bwe bakubuuza ogenda kusobola mulimu ki gw'osobola okukola nti omulimu gwonna nsobola ogukola tebakufunira mulimu oba tewatandise na kukola simanyi awo bw'ovudde awo n'ogenda ku walaze wewalaze wabaddewo ndowooza oba toyireeti gy'ogamba emiryango gyabadde gya njawulo ndowooza ogumu n'oguyinawo omu omulala n'oguyinawo omuntu mulala naye mu toyireeti waluddeyo nnyo akaseera akabanga kanene okulaba waliwo omukyala azze ng'atudde awo ndowooza n'akulaba nga yali wabweru n'otukwatibwa ensonyi bagamba nti toyi eno ejjudde nnyo lwaki temugirongoosa. Kaakati obubaka bwo buno buwulirize mulimu ekitundutundu kyonna ekitundutundu ky'oleka kyonna kubanga ogambye nti wadde tebawo ne kalina waliwo bakuzimba nnyumba naye nga ya kalina gye balina okuzimba waliwo obadde ndowooza. Kaakati obubaka bwo buno buwulirize. Buli lw'olaba ekitundutundu kya bw'oba nti industry area, industry area ndowooza makolero gabeera makolero g'oba oyogereramu. Amakolero kitundu kya Kabaka, ge makolero gatula ekitundu eky'emyaliiro kyokka gatula olinga nga bw'olaba bw'ogamba nti ggalagi wagenze mu ggalagi era kiba kitundu kya makolero. Ekintu ky'amakolero kyonna w'okiraba olwo ezo mbiri za Kabaka ate ekitundutundu kye wasabiddemu omulimu ogenze osaba okusaba omulimu kye kitundu kya ntabaalo nga bw'ogamba nti ka ŋŋende ewa Kabaka anneetaaga ŋŋende nkole omukolo bwe guti ne bwe guti. Gwe mulimu gwe mulimu gw'oba ogenze okukolayo. Emikolo gye tukola kye kitundu ky'enkola emikolo ekyo kye kitundu ky'entabaalo ekyo kyogerwako kwe kusaba omulimu. Naye omulimu tomanyi oba baagukuwadde naye bakubuuza osobola okukola mulimu ki bikuwe nti gwo gwe nti gwonna gwonna osobola ogukola naye tojjukira oba bakola ki oba bagukuwadde. Wabula bw'ogambye nti ate awo wabaddewo bagenda babadde bagenda kuzimba ndowooza naye bagenda kuzimbawo nnyumba era ya kalina. Buli lw'oyogera ku kintu ky'okuzimba kiba kitundu kya Kabaka. Ekitundu ekitundu kikola emyaliiro egya Kabaka. Kyokka ate bw'oyogera kitundu kya kalina era era kitundu kya Kabaka. Obubaka bwo bwonna butambulira ku kintu kimu Kabaka, Kabaka, Kabaka. Enjatula y'entambuza yaabwo eyawukana. Naye byonna boogera kitundu matwale ga Kabaka. Kugamba amatwale gonna matwale obubaka bwetoolooledde matwale ga Kabaka mwe kyetoolodde. Ennyumba eya kalina bw'ogiraba nga mu bubaka omanyanga nti matwale ga Kabaka gy'emyaliiro egyogerwako mu kitundu kya Kabaka. Ate ne bw'olaba era okuzimba obuzimbi ennyumba kuba omusingi kitundu kya Nnyanga kkosi eziggyako eza bbulooka ze mussaako kikola zikola myaliiro gibeera myaliiro. Okuzimba ng'oyambuka waggulu kikola kitundu kya myaliiro. Ezo zonna kitundu bitundu bya ki? Bya ntabaalo. Kati ate ekitundutundu ky'ogenzeemu mu toyireeti n'olwayo nnyo weewali ekibuuzo era weewali ansa. Byonna obinoose byonna naye ansa eri awo. Toyireeti matwale ga Kabaka, ofiisi ya Kabaka ey'ekyama. Kyokka ogenzeeyo mu toyireeti ogenda mu toyireeti kiba kitundu kya kusumulukuka. Kye kitundu kye tugendamu okukola ensonga tusasula amabanja agatubanjibwa ate Kabaka n'asobola otusumulula otuddiza ebyaffe. Ekitundu kye tugenda mu toyireeti kiba kitundu kya kusumulukuka naye kitegeeza kukola naye oluddeyo akaseera kawanvu. Ensonga z'entabaalo zo z'ogenda okukoleramu ensonga za jjajjaawo zigenda kutwalamu akabanga kawanvumukko. Togenda zikola mangu mangu, zirimu ebintuntu bingi by'okuttaanya era kye kitundu ky'ogenze n'oluwaayo nnyo. Wabula omukyala owookubiri ayingidde mu mulyango ogwokubiri ye jjajjaawo kyokka omukyala azze n'ayimirira n'akulingiza ye mukyala abanja. Omukyala ayingidde mu mulyango ogwokubiri jjajjaawo kyokka era y'akubanja. Kyokka y'omu era azze n'atuula n'otuula ensonyi ng'akutunuulidde era y'omu ate era jjajjaawo. Wabula ono omukyala ali mu mulyango ogwokubiri avuunukamu ekigambo ekitundutundu ekya maama Nabinene yayingira mu ofiisi ya Kabaka. Ye mukyala owookubiri ayingidde kyokka y'omu azze wano n'akulingiza kye ntegeeza nti mulimu edit mu bubaka gy'olina okutunula gy'olina okutegeera. Obubaka bujja nga bulimu obukodyo bungi bw'otaba mugezigezi nga buyinza okulema okutegeera. Olina okuba n'okumanya okw'enjawulo osobola okubutegeera. Omusambo gwe gumu jjajjaawo gwe gwambadde jjajjaawo n'ajja n'akweyoleka naye nga gulaga nti mulimu ekintu ekya maama Nabinene muka Kabaka. Kitundu kya bwannaalongo, kye kitundu ekyo kyolabiddemu. Naye ogenze n'obagamba nti lwaki toilet toilet eno ng'ejjudde, lwaki temugiyoolamu? Kitegeeza ki okujjula? Ekitundutundu ekijjuza toilet okuyitibwa babuyita bulongo bwa Kabaka obw'ekyama, kyokka kiraga nti obulongo obwo bujjudde. Baagala kuttaanya, baagala kutereeza. Kikintu kya toilet ky'ogambye nti ejjudde, lwaki temugitereeza? Kintu kya kuttaanya. Weewaawo, ensonga zonna za Kabaka zonna zikuwa ndagiriro na nkola. Weewaawo, bweza nnyo, bweza ddala.